mukogera ko omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni eri eggwanga gye buvuddeko yalaga obwennyamivu era n'alabula abakulira amasomero ga gavumenti okukomya okuggyako abazadde ensimbi. Kati bwe yabadde ayogerako eri abakkiriza ku ekereziya ya Kyatira mu disitulikiti ey'e Masindi olunaku lw'eggulo, Ssaabaminisita Robinah Nabanja yalabudde abakulu b'amasomero abatasobola kussa kiragiro kya mukulembeze wa ggwanga mu nkola okulekulira obunnambiro. Kati polisi modo kwetandikire, nja kutandika kubalozaamu emundu. Abaana baitu balina kusomera lussa mu masomero ga gavumenti. Nabanja era yasinzidde eno n'asaba abasomesa abali mu keediimo okuddayo ku mirimu bakakkalabye kubanga gavumenti erina enteekateeka y'okubongeza omusaala. Newankubadde si kyangu kukolebwako mulundi gumu. Abasomesa tukwenda besengereza. Ndi mugaruka mirimu ttaanyi. Habwokuba gavumenti omwaka guno budget tumazira gikora. Onere yakubiriza abantu mu kitundu kino ekya Bunyoro okwenyigira mu nteekateeka za gavumenti eziteereddwawo nga Parish Development Model okulaba nga beekulaakulanya. Yinyo abali haina entobazi mulime ebyennyanja, habwokuba yikeemu ebidiba bine ebyennyanja bikuzaala miliyoni 6.5. Nabbanja yawaddeyo obukadde 2 buyambeko okuddukanya emirimu gy'okuzimba ekereziya n'ekigenda mu maaso mu kusaba okwetabiddwako n'ababaka ba paalamenti ab'enjawulo okuva mu kitundu kino.